Oli mukulaba Television ABS ekuwummuza ebirowoozo. Tutunulira akaseera akakazigizigi nga bakalondozi baffe bakozesa obuyambi bwa microtransmitter chip. Jukira nti nakugamba akuuma kano kakolebwa mu nsi ya Buddaaki nga kakolebwa bakagezi munnyo oba bayite bamagezi gatta okuva mu University ye Netherlands oba giyite Buddaaki eyitibwa Walden University esangibwa mu district ye Minneapolis, Minnesota. Era kasembolingibwa mu Hosei University esangibwa mu kibuga kya Tokyo, Japan. Omulimu guno gwakolebwa abantu bangi nnyo naye gwakulembebwa omwami ayitibwa Yoshihide Suga ne munne omukyala kagezi munnyo Hotaka Yamashita mu kibuga kya Tokyo, Japan. Hello, kansubire muli bulungi abalabi abalungi aba ABS Television program Kalondozi ate tutandise. Nange omwerezawo Aisha era nza kyakoleza program eno. Wabula njaga kujjukiza nti wenna ali wansi myaka 18 bambi vaura nsonga program eno erabibwabo abe 18 n'okudda waggulu. Njagala nkutwaleko tulabe biki ebyaliwo wiki ewedde mu program yaffe Kalondozi. Then wetukomawo ate tumanye ebya wiki eno. Tova ku ABS Television katulabe byaliwo wiki eyagwa. Amanya agange nze Nalumasi Winnie. Ekindese wano ku ABS TV kwe kunyambako mu nsonga y'omwami wange. Omwalo ono mulaba bulungi? Nimulaba. Omumanyi? Simulabanga nako. Tomulabanga? Simulabanga nako. Kakati mwana muwala ono musomi ku university emu bisijja kugamba. Mwana muwala ono ne bannaye agasajja gaagala ki? Mukwano okusaba soka nga tonna kambuwala. Okay? Soka ofune details. Fudde okusajja genda kunsiga obulwadde mukwano leka sokoleke nga tonna kambuwala mukwano. Okay? Nga naye fudde nze. Mama wange nga tonna kambuwala okusaba concentrating wano. Bane okusajja gulabe guno bannaye gwegoba omwana omwami wono omukazi omukubira Ndi musajja kakana kisabo kakane kimulesa kamera mu kamera namasonyi wadde omukazi oyo Ubale kupango kyokumidde ku program Kalondozi. Wabula njagala before nga sinnagenda mu maaso njagala okuyisa topic yaffe y'olunaku olwaleero. Omulamwa gwaffe guli nti kituufu okwesiga bannyinaffe n'abagalwa abaffe oba kale kankikunyonyole nti tugeze gwe mwami oyina sister wewaka kituufu okwesiga sister woyo ne mukazi wo wewaka. Then the same applies to the ladies.
omulambo ogwo mbami basaba tuguteeseko ng'osindika messages ku simu eyo eri ku screen yo ne ku Facebook musindike messages tujja kuba tuziraba aneeno ku program Kalondoozi wabula katoyongereyo mu maaso ne complainant waffe olunaku olwaleero era yali mwami nga ye Ssaalongo Kalema. Ssaalongo yajja waneeno n'atuloopera omusango gwe. Njagala tulabe biki bye yali ayagala Kalondoozi emukolere, then tumanye ate biki ebyaddirira ffe nga tumaze okukola omulimu gwaffe tova ku ABS Television. Katoyongereyo mu maaso. Manya gange nze Ssaalongo Kalema nina abakyala babiri, omu ali Kampala kuno omulala ali mu kyalo, naye abakyala abo sibategeera bulungi kubanga ebiseera ebimu waliwo lwemalayo wiiki mu kyalo, waliwo lwemalayo wiiki mu Kampala. Kati abakyala abo sibategeera bulungi gyebula nze wano ku program Kalondoozi omanya obulungi kigenda mu maaso. Bibe bigambo bya mwami Kalema, njagala mulabe kiki ekyava mu investigations zaffe. Omwami ono yalina abakyala babiri namba emu ne namba bbiri. Njagala tumanye biki ebyava mu investigation lwansonga yali ayagala tulondola abakyala babiri. Era program ya wiiki eno yo yanjawulo nnyo tekibangawo mu program Kalondoozi. Katoyongere mu maaso tumanye biki ebyava mu investigations zaffe ne program yaffe Kalondoozi. Tovaawo. Sabo sibyotya. Nje esaba tuddeko wali eri imbere ku nebyankulaga bitonotono. I think one wali okay, right? Ekikwisiza wano omulimu gwatukwasa. Okay? Abantu bano tubatya tiimu yange tuli nabo bali okutuwa protection kutukuuma. Okay? Omulimu gwaffe twagukola bulungi nga Bakalondoozi. Era njagala okubuuza oli ready okufuna byengenda okulaga? Oli ready okugumira amazima? Ndi ready kubanga ngenda mugakwasa. Oli ready? Nsaba oyogereko nnyo koze eddoboozi liri a bit low, eh? Ndi ready kubanga nze n'abatuma omulimu gwennyini. Okay. Then ekyo ate kirungi. Kakati ebintu footage waffe ali kuno. Okay? Buli kimu kyagala okumenya kiri kuno. Okay? Era nsaba otunuleko bulungi. Bwe twatandika omulimu gwaffe twatandikira mu makaago. Tumanye ebiki ebibeera mu makaago. Watugamba olina amaka abiri. Okay? Nga twagala okumanya bw'oba nga toliiwo period gy'obeera mu maka gali amalala kiki ekibeera mu makaago. Era bino byolaba wano eno bye twafuna. Nga bwe watugamba nti mu makaaga aga namba 2 mukyalawo abeera ne sisita wo mutowo. Era ekiro ekyo twalaba sisita wo nga yeebase ali mu buliri. Wabula olunaku olwo walwawo okudda era wali tonnakomawo. Sisita wo yali yeebase n'agolokoka oluvannyuma lw'okuwulira omuntu akonkona ku luggi. Era yasituka mu mpola n'akwata ekkubo n'agenda ku luggi alabe ataani oyo. Yeesibako aka blanket akatono awo n'agenda ku luggi asobole okuggulawo, wabula kwolwo gwali okomyewo. Era yakubuuzaako ye n'adda mu buliri bwe neyeebaka neeyongerayo n'otulootwe. Gwolwo n'ogenda mu kisenge. Sisita we yeeyongera mu maaso mu tulootwe ne yeebaka. Wabula spy camera yaffe eyali mu kisenge yakulaba ng'ozuukusa mukyalawo. Era bw'atyo naye yazuukuka n'akukulisaayo. Then ye n'addawo era still n'akola ki? Ne yeebaka. Weeyambula engoye n'osooka n'otulako ku buliri awo. N'oteeka engoye waggulu w'oziteeka bulijjo. Mukyalawo ye nga yeebase. Lwansonga wamusanga mu tulo otungi. Era oluvannyuma ennyo wajjamu empale
naawe osobola ate okwebaka bwotyo ne weeyongera mu maaso naawe ne weebaka. Namba 2 ono bambi naye twatuukako mu maka ge tulabe ate biki ebyali bigenda mu maaso erudde eyo. omulaba awo ali mu maka ge talina buzibu, talina kyamaanyi kyakola, ali waka ng'omukyala we yandibadde waka. Era olunaku olwo yafuluma mu nnyumba bambi wabula ng'alina omutembeeyi wa nakati gw'ayise yali agala ate kugula ku nakati oyo era yamulamuza n'alondamu ekikola ekyo kye yali yeetaaga n'asasula omusajja ye ne yeeyongerayo nga bw'omulaba awo bambi ye ng'ali awo talina buzibu bwonna ali maka ge era olunaku olwo yali agenda kufumba mmere nga preparingira lanchi ye era we yamaliriza okusasula omusajja ono atunda nakati ye omusajja ne yeeyongerayo mukyala wo ye nadda mu nnyumba ate akola emirimu gye emirala. Era bambi y'omukyala ono siina na kimu kyemwogerako kibi. Era nsanyuse nnyo. Siina kibi kyonna kyonna andooza omulaba ali waka just akola mirimu gye. Era nga tukyali mu maka ge omukyala ono twamulaba bambi spy camera zaffe zaamukwata ng'alongosa wakaawe alongosa ku ntebe ze obutambala bwabutegeka bulungi nga bambi omukyala ono nga talina buzibu. Omukyala ono yali mukyala musirise nga tayogera nga lwatambudde luba lwa nsonga tatera kutambula nti agenze mu baneiba nedda ebiseera ebisinga yabeeranga wakaawe era nga lwagamba nti kanveeko waka aba agenze mu katale oba mu bazadde be nga bambi obulamu bwe tebulina buzibu bwonna. Njagala ate kati tugende ku namba emu. Namba emu bwavangawo biki bye yakolanga. Njaga kumanya. Kati omukyala ono mu maka ganeno twakulabako ka microtransmitter chip kakukwata nga ofuluma ogenda wali ogenda mirimu gyo ndowooza olaba. Kirungi nnyo. Mukyala namba emu ono yabeerangawo ne mutoowo omuwala. Yabadde abeerawo ne mwana. Mutoowo oyo omuwala yabeerangawo ne mukyala namba emu. Ndowooza era olaba olunaku olumu yali ayeza ku ngoye. Ekyali. Ekiraba bulungi? Kiraba. Ndowooza omulaba ayeza ngoye talina buzibu bwonna. Ekyegera mukwano. Mulaba. Bino byonna biri mu makaago. Era ndowooza omulaba olunaku olumu yakwatiko n'agenda mu katale nga genze gula mmere. Ndowooza omulaba. Obiraba bulungi awo? Mwakola omulimu kyali. Yagula amanda n'agula amatooke kw'ossa n'ennyaanya ng'olwo nno naye yeetegekera kyamisana ng'alese sisitawo ewaka akola emirimu emirala. Era omwami ono yamuteeramu buli kimu kyayagala mu kaveera ke yali atutte. Ndowooza olaba ago ge manda. Olwo ng'omwami amupimira amanda. Bino byonna mbikulaga olabe wa gye tuvudde, olabe kalondoozi kiki kyasobola okukola, wa gy'asobola okutuuka, nti buli wamu tutuukayo. Era bwe yakomawo yajja n'asooka n'ayingirako mu nnyumba oluvannyuma ennyo n'afuluma nga bw'akuma essigiri. Ebyo byonna nga ba investigators baffe babifuna kw'ossa ne spy camera n'akuuma kaffe ka microtransmitter chip. Byonna nga
babifuna bulungi era omukyalo ono yategeka ate asobole okuwaata emmere ye. Dozolaba bwe yamaliriza okuma essigiri n'anaabako mu ngalo so that awaata emmere. Era bwe yakomawo omulaba ndowooza bwe yakomawo n'atandika okugiwaata emmere. Kituufu mwakola omulimu naye. Era mu kuwaata emmere sisita wo akuuma kaamulaba ng'akomawo yalina ebintu byaleese nga bigenda kuyambako omukyalo ono okufumba era ye oluvannyuma yakwata ekkubo n'ayingira mu nnyumba ng'alese omukyalo ono awaata emmere. Omukyalo ono omulinamu abaana ndowooza olaba bebi wammwe omuto omuwere lastborn wammwe omulaba yali akaaba ku olwo ng'akomye okuva mu katale. Kituufu mwannondoola. Ndowooza okiraba bulungi. Bino byonna biri makaago. Bino byonna tubifunira mu makaago. Ndowooza okiraba bulungi. Njagala wetegereza ebintu bino. Era ndiraba. Kituufu mwannondoola ndiraba wano. Omukyalo ono yatuula wansi n'atandika okuyonsa omwana lwa nsonga omwana ono ejjala yali etandise omuluma. Kirabika yali ava mu kwebaka, yali ava mu tulo. Era yatandika omulimu gwe ogw'okulabirira omwana olwo nga sisita wo wamuyambako mu kuwujja essigiri asobole okufumba emmere gye banaalya. Bambi yali mukyala ng'ayagala abaana era ng'omulaba omwana we amwagala nnyo ng'amulaga laavu bambi nnyingi nnyo. Wabula mukyala namba 2 naye twasobola okumulondoola nga twagala tumanyi kiki ddala omukyalo ono kyali. Lwa nsonga ye ebiseera ebisinga we twamugobereranga tetuyina makubo makyamu ge twamusinkanamu, tetuyina kintu kibi kyonna kye twamulabamu. Era olunaku olwo yava ewaka ng'alaga nti alina gy'alaga lwa nsonga yali ayambadde bulungi. Spy camera ne zimufollowinga, ba investigators nabo ne bakola omulimu gwabwe nga bamugoberera buli wamu jadda. Era yatambula mpola mpola okutuusa lwe yafuna booda asobole okweyongerayo ku lugendo lwe gye yali alaga. Wabula nga bambi tasuubira kyeba waliwo n'omuntu ayinza okumufollowinga nga tasuubira kintu kyonna lwa nsonga ye yali akimanya ali very clean. Era yatuula bulungi ku booda n'emwongerayo, wabula ffe tweyongerayo mu maaso n'okumufollowinga nga bw'omulaba awo. Twamufollowinga ne tumugoberera okutuusa gye yali alaga, wabula era twakizuula ng'omukyalo ono bambi ali clean. Sanyuse nnyo gye mbadde musuubira tukyekinze. Namba 2 bambi yo yali very clean. Mukama nyanda, amina. Kansubire mu nyumira programu yammwe Kalondozi nange Aisha era nga bulijjo. Wabula kino sigenda kukyongerako kingi nnyo kiri awo lwansonga namwe mubyerabiddeko nga sinagenda mu break. Njagala okujjukiza nti sindika message ku mulamwa gwaffe ku mulamwa ogw'olwaleero nti kituufu okwesiga bannyinaffe ne bakyala baffe ewaka. Sendika message yo tujja kuba tugifuna aneno butalevu ku ABS television. Kangendeko mu short break then ate nkomewo tulabe biki ebyaddirira oluvannyuma olw'ekyo.
wabula omukyalo ono bambi munnange nze nsaba obeere mugumu njaguma kubanga nze nabakwasa omulimu nsaba obeere mugumu njaguma omukyalo ono alina deals yakolanga ne sister wo kyenjagala okumanya yakolanga deals ne sister wo nti sister wo yamukozesanga akatego omulabaawo ndiraba nga amukozesanga akatego okusisinkana omwami omu nga bwe bagenda ne batambula akugamba ndi ne mulamu wabula nga ye ekigendererwa kye kyakugenda kusisinkana omwami oyo omumanyi bulungi omwami oyo omwami ono mumanyi omumanyi bakolako naye eddako mwakolako naye omukyalo ono yagendanga n'asisinkana omwami oyo mukyala wo nga yasisinkana omwami naye nga buli waavaawo ewaka atambula ne sisita wo oba mutowo ndiraba era mu kumunoonyerezaako ennyo twagenda okukizuula nga balina enkolagana wakati waabwe mukyala wo n'omwami ono ffe mu kusooka twalowooza omwami ono naki bawa sisita wo oba muko wabula kano yakakozesanga katego kalaba bulungi ndiraba yakakozesanga katego okitegeera ndowooza obiraba ndiraba nga basisinkana twabagoberera tumanye waje baali bagenda wabula abantu bano ababiri sisita wo mukyala wo batambula n'omwana omuwere omwana w'oyo last born bamuzuuzanga nnyo bambi era twabagoberera okutuusa mu kabaala nga balina omwana ono ng'omwana bamutambuza buli wamu gye baagala era we baatuuka bayita waitress ne batumya ebyokunywa baleeta mwenge era waitress teyali mubi ye n'akwata ekkubo n'agenda aleeta omwenge nga balina omwana wo imagine omwana wo mu bbaala omwana omuwere omukyalo ono bambi teyalina nsonyi tiyakwekerera mwami ono nti oba mufumbo oba alina omwana nedda buli kimu baakikola ng'omwami akimanyi nti omukyala gwali naye mufumbo era that is why batambulanga nnyo n'omwana ono omuwala sisita wo asobole okubayambako okusitula omwana asobole okubayambako nti in case ng'okubye essimu abeerawo gw'olowooze nti omukyala tali makubo makyamu naye ng'ate yali makubo makyamu era oluvannyuma ennyo omuwala ono naye ate yafunayo gwanyumya naye mu bbaala eyo nga basanyufu nga bw'obalabaawo ng'olwo ye mukyala wo asigadde n'omwana nga abalaba alowooza ono taata ne maama ng'olowooza omwana wa musajja oyo naye nga wa omwana nga si bubwe nga basanyufu nnyo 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 nga sisita wo ye bw'ali eno n'omwami gwasanze mu bbaala omwami gwasisinkanyaawo mu bbaala omwami gwasisinkanyaawo mu bbaala omulabaawo omukyalo ono bayita waitress era ne basituka ne tulabanga amulekera omwana omulaba kazi wange yennyini ono mukyalawo bayimuka omukyalo ono n'agamba sisita wo nti mulamu katukomewo era bo ne bagoberera waitress wabula baatuukira ate ku loogi karoom ka loogi nga buli kimu
spy camera zikifuna bulungi era bayingira mu lodge waitress yenaavaayo lwansonga omulimu gwe gwali guwedde. Baamalirayo ddala naakabanga era omwami ono yakomawo naggalawo oluggi ne tufuna buli kimu ekyali kigenda mu maaso munda. Abantu bano nga bali mu kuromansinga bwe benywegera bwe bakola buli kimu ng'abaagalana bwe babeera. Ndowooza olaba omwami yatandika n'okumusumulula amapeesa. Era dimungu yoyo mukyalawo ne mwannyinaze mwannyoko ng'adiiringira mukyalawo nandyamu olukwe ng'amukonectinga buli we baalaganga nga bagenda naye era omwana ono yamuyambangako nnyo okusitula bebi so that bakola ebintu byabwe ngiraba wano era nange mwennyini ng'amulekera omwana omulaba mukazi wange yennyini ono mukyalawo erabbi nebeeyambula bwe benywegera nga bakola ebintu ebiragira ddala nti bali mu mukwano. mukazi wange yennyini yono ali mu loogi mukazi wo ng'ali mu loogi n'omwami eyo kenyega. Abantu bano baamaliriza emirimu gyabwe nga sisita wo bw'abalindirira eri mu bbaala n'omwana. Kyokka bambi omwana ono yabonaabona nnyo. Omwana ono yabonaabona nnyo nga muwere bamutambuza mu mpewo buli budde nga batambula naye. Naye nga jjukira nti sisita wo naye yayina omwami gwe yali naye. Kati weebuuze omwana ono yali ku ki? Lwansonga sisita wo yali naye baamulonzedde ekkubo. Mukyalawo sebo taata sembirako yamere yono mukyala wange omulaba bulungi yali mu loogi mukazi wange omukulu benywegera kyokka omukyala sebo taata mukyala namba 2 kyatasobola kukola ate nga muto ku mukyala ono kawange sebusi ono yalabbi mungu kyatasobola kukola museeyi njagala nkubuulire omukyala ono yalinga mugezi nnyo. Olunaku olumu wajjako n'ewaka omwami oyo golabira ddala awali ne mukyala wo nga waali ewaka nga waali wabula tewasobola bakwatiriza bulungi lwansonga sisita wo yayangwa mangu n'abagamba nti baaba akomyewo ne mwannyinaze. Olunaku olumu twalondola mukyala wo omukulu oba gwe twandiyise nnamba emu. Wabula gye twamusanga we twamusisinkana yali n'omwami omu. Twabagoberera mu mpola empola okutuusa mu kifo ekimu. Wabula ekifo ekyo kaali ka guest house. Ne twebuuza omukyala ono ali ku ki? Mu bifo byonna byonna ebisanyukirwamu yalabyeyo guest house. Era yayingira mu kifo ekyo n'omwami ono okutuusa we baali bagenda. Oluvannyuma lw'okulindirira akabanga akawera, abantu bano ababiri baafuluma mu guest house ne badda mu kabaala akaali okumpi awo, kaali kumpi ddala ne guest house, ne bagenda ate basobole okwewaamu. Wabula mu guest house baamalayo essaawa eziwerera ddala 3. Era we baatuuka mu kabaala kano baatumya ebyokunywa, gwali mwenge. Mukyala wo bw'oba ng'obadde tomanyi nti anywa omwenge, mukyala wo anywa omwenge. Era ebyokunywa
bye baatumya gwali mwenge babeerawo ne beesanyusaamu okumalira ddala akaseera akawera. Bambi ekintu kino kye baali balina wakati waabwe nga kiriko question mark nga walinga awateeberezebwa okubanga balina ate omukwano ogw'enjawulo. Ndowooza kati mulabye omulamwa gwaffe guvaawa. Sista wono omwami wa Ssaalongo yakolagananga ne mulamu we ne bagenda ne benda nga bagenda mu bbaala nga bakozesa sista nga excuse nti batambudde babiri, kumbe omukyalo ono agenze okusisinkana mwagalwa we ow'ebbali. Mubirabye wabula kangende mu short break, then wetukomawo tumanye Ssaalongo ng'amaliriza okumanya ebyo byonna biki ebyaddirira. Tova ku program Kalondoozi, katugendeko tuwumuleko ate. Oli mukulaba Television ABS ekuwummuza ebirowoozo. Mpulira buzibu. Soko kakane. I know bukire kintu kikuzibuwalira nkitegeera kizibu nnyo. Mpulira buzibu ku mutima ano. Nkitegeera taata. Omukyalo amazina y'ebbanga dimulina abaana abakulu. Kazi wange omukulu yali baddeko n'omuto naye n'omukulu. Yes, omukulu abaana. Era bw'wavanga bw'oti ewaka omukyala we yakolanga bingi nnyo. Yakolanga bingi nnyo ndozolaba. Era muzeeyi kubitunulako yalabbe mungisaba bitunulako. Tuyagala bitunulako ekitegeeza gye mbadde nkutwala mbireke. Genda mu maaso sina kyakukola kubanga nze nalagira omulimu guno. Genda mu maaso. Muzeeyi omukyala ono bingi bye yakolanga nga toliiwo. Yakolanga ebintu bingi nga toliiwo. Era yasinkananga nnyo omwami oyo muloogi lwansonga yali tasobola kumuleeta waka ne bakola ebintu ebibi ebyesitaza. Okyegera muzeeyi mpulira buzibu. Omukazi wange yenyini gwe mbonaabonera n'ensula ebweru. Muzeeyi n'amanyabo nkitegeera ky'oliko. Nyabo mpulira nkitegeera ky'oliko. Muzeeyi sookolekesa mukwatemu bulungi kotikoti. n'amanyabo mukyereze. Mama w'abaana bange. Mama w'abaana bo yakola ebintu bino. Mama w'abaana bo. Mama w'abaana bange yennyini yakoze ebintu bino. Taata yabikoze naye nkusaba obeere mwami mugumu, nkusaba ositukewo. Situkawo mukwano. Kino ate kyokoze si kirungi. Ale suubira nti binaatuuka n'ebyo gye bituuse leero yaladdemu. Kakati muzeeyi nkusaba tukole ekintu kimu. Osituke mu bukakamu obungi. Abaana bange. Muzeeyi taata nkusaba okakane. Mama w'abaana bo muzeeyi katuula bulungi taata. Mukazi wange yakoze ebintu bino. Mama w'abaana gwe tuwangadde naye ebbanga ddene gwe mbonaabonera yalabye. Muzeeyi Mama nyabo musooke mundekemu katono. Senga sakkiriza nakundaga bifaananyi bino. Manyiza okutta omuntu. Nza okutta omuntu. Muzeeyi tuula bulungi taata. Mama abaana yakoze bino ebintu ndaba basiraba. Ndowooza bannange tukome wano mukwano. Bino byolabyeko ne bwe sikutwala kuba pressure ziyinza okukubirayo.
Muyambe kwa nini? Mwana yakoze bino. Mzee. Ndio sikusikia tukaendelea ile motoka. Asoka kaka ne muko. Toka mudwairo twale mzee. Tugende mudwairo. Mzee. Banange, sata gidento ina pressure. Wabula twangwe yangu yao tugende mudwairo. Yangwe. Yangu wako. Temuntu wala mudwairo. Chichate mzee. Ndi mulamu. Mwangambye omanyi mwabalondo de mmanyi we bali. Esawa zino tugendeyo. Ne ate mzee iringa nyimo ata. Ndi mulamu. Muzei tugende tubasange. Tugende tubasange wangambi wabalondo de mmanyi we bali tugendeyo. Nedda. Tugende nkwe gairide nyamba tugendeyo. Tugende simple motoka tugende. Mzee, olishwa tugende. Tugende. Oli serious tugende. Nze ndi mulamu temuntu wala mudwalo. Twatuuka mu kifo kino investigator ke yali atulagiridde nti abantu bano ababiri mwe bali. Wabula ffe twatuuka mu kifo ekyo twasigala bweru lwa nsonga twali tetwagala kukola kacyankalano konna mu bbaala era twabalinda okutuusa lwe baafulumayo ne tulyoka tubafunira awo.
Wano babadde bajjawo bbanga ki? Baali baze kuwona? Bajja buli nnaku okulya ssente. Bajja ddala okulya ssente. Akagobe akakagende bugenzi. Era wali kagobe. Abajjayi bwatudde ku ttaka bannanga awunze. Akakazi kajjaawe. Awunze. Munamukolabe. Anani ngenda kuongolo wange. Ono obwezi bwo bayitiridde tayenza bisana bitoka bitadaba ali luddawa awadde ezaja mvewawo ono obwezi tuwone omukazi amwagiza kyakoze soko leta kalondosi wakikoze batukwata misana ngasiyonera neziputeri ono yeyeze nakola bukamazi mwana sira chenjano nyakunyala kulaba ina cyo cyakola kitaira omukazi yenga kule huyu mwabasajja abenda kuloka kumorokoza mu mukijemu enjawo lwaki basajja mwe mwenda nnyo mu budde obukyamu akoze ensoga mukaba tabyagala mwene nye mutuke mudde mu njiri temudanga mukwenda bwe mutu tuyambye ku bwenzi abakazi benda nnyo okusinga abakazi benda okusinga abasajja zora wangenda kujja ekawala ekawala ngenda kulondola nalumasi mwenzi nnyo yanimba naye njagala mulondole n'omusajja omusaleko abakazi nabo benzi abakazi benzi nnyo nagambe tebiriyo balimba mbadde manyi byakiyaye nga manyi tebiriyo nenga bano byakiyaye manyikazanye bakateka obuteesi ono mujulizi ejo bagamba kalondozi wakiyaye nerabiddeko ddala bwenti era nga bituufu uno aliwa nakakasa yebiri era nzikiriza ye muntu abafuna atya
nzikiriza ddala nange mbisinganye mubusinganyi wano abafumbo omwami tutrenga mutwala mu ddwaliro alinga agenda kufuna pressure then oli omukyala ye tumuyambi amujoko sikeo sebadde nnene nnyo badde yamaanyi era isa twali tumanyi byakyali n'ebituufu ebale kulondoola mwebale kubanga mutekumidde ku ABS television pozi ne program yammwe kalondozi mwabasindise messages. Thank you so much ku mulamwa gwaffe ogwo nti kituufu okwesiga bannyinaffe ne bakyala baffe ewaka. Njagala nsomeyo obutonotono then ate tukigale ekyolunaku olwaliro. Nja kutandika ne mwami Charles Sempuuma. Charles yagamba ne bwe muba baluganda nga taata ne maama y'omu emitima gyammwe giba myawufu, so tosembeza nnyo bantu bo na mukyala wo. Bye bigambo bya Charles. Mpozi ono ye Samuel Becker yagambye bw'otesiga mwannyoko weesigaani. Okay, then ono ye agambye si kituufu kuba tomanyi ndowooza zaabwe. Tomanyi ndowooza zaabwe. Ono ng'abadde nabisinde. Betty, thank you so much. Then omulala agambye kyandibadde kituufu naye n'aseka namu nti kahaha n'akateekawo naye mukyala wo tasaana kubeera ng'omusembereza muntu yenna. Oyo nga ye Mugera toyanza nnyo. Thank you so much. Anyway, wamma mwebale kuba nga mukyekumidde ku kalondoozi. Nsimba nnyo, nsimba boogera. By the way, abantu mwebuuza ebintu bino biggwerawa. Mutubuuza kyaggwerawa we tumala okubalaga byonna byonna ebibeera bihappeninze. Wabula ekintu kino si kyangu nti okuva kalondoozi gyatandikira n'okutuusa kalondoozi olunaku olwaleero abantu bano tufuba nnyo okubeera nga tuba counselinga. Tulina professional counselors, tufuba nnyo okulaba nga tuba counselinga babeere nga tubatabaganya, babeere nga emitima gyabwe giddiŋŋana. Naye si kyangu era olunaku abantu newe tulifunayo couples oba emu bbiri tujja kubaleetera waneno couples ezo ezaali mu program kalondozi nga baddiŋŋanye. So mubeere patient, mujja kuba mubifuna wabula eyo process mpanvu era tugikolako. Saagala kwerabira abalabi abalungi abava e Dubai, abava Qatar, abava Sweden. Thank you so much. Mpozi waliwo omwami bamuyita DJ Dean. DJ Dean ayagala nnyo kalondozi era webale kubanga omulaba. Program eno njagala giweereza omwami bamukazaako Uncle Fred. Uncle Fred abeera ku kalondozi buli wemberako nina okusangako missed call oba repeat oba ki. Thank you so much Uncle Fred. Mpozi ne editor wange oyo yes sala kumwerabira ye Ranks Kalyango Tata Shapul. Nti omulimu gwakola gwa muwendo nnyo wabula sigende kambireke. Then makeup artist wange Helena Kabuye abakolera Sanyuka Weewunye. Amanye okukola kano ya Sanyuka Weewunye. Thank you so much. Yankozeko okubeera nga nfaanana bwenti obulungi ennyo nendabikako ku TV ya oba ku screen yo. Njagala okwesibira wano. Let's get in touch next week same day same time, that is Sunday sawa 4 era gwamisize program eno ng'otuuse obudde buyise gikufune ku repeat yako ku Lwokuna wano ku ABS television sawa 4 ez'ekiro. Tova ku ABS television katwengere mu maaso ne program ate endala waliwo ziki ky'olifa teweerabidde n'endala lalaawo. Tova ku ABS television. Have a good night.